Ugandan lifestyle amanya nze segawa morishid mwebale kulaba kosa no kugoberera banange mukola kya manyi nyo mwenna mwenna abekomera ko no gamba kanfise wa kadde ndabe Byansi Reloaded ne Byansi Jebyagweera katino no unapo olwaleero tugenda kubanga tumalirizaayo show ya fe eyomchala na muli Adija kosa ne Sam butufu kwali kwekaza kwenyini anti nga namuli ayagala kweddiza mwami wa muganda we kale nyongera okubajjukiza nti ku 0 7 9 8 5 2 enamba ya lifestyle media eranze kenyini nzaje receivinga gowe nawe nankuba cheyo ngotekateka kudda Uganda tusobola okukomya obulungi nyo dala wona tukira fetuja kubanga tukutwalawo nowa mu district chi oba district chi kino twakitaddewo nga offer okuddiza kubalabi baffe ab'omukutu guneeno kiregeza omuntu enayina agenda okwetta neno offer yoyo atuwagidde era yoyo omulabi waffe w'olulango kale mujijumbire nnyo era mufuba okulaba nga mwattu wa temujisuwa kati nonno awo nja kwongera okubajjukiza Dr. Aj Dumba Dr. Aj Dumba ononono nga musomi wa dua ate ngeera ajjanjaba ng'akozesa eddagala lyaffe ery'ekinnansi alijja miti mwattu n'akujjanjaba endwadde nnyingi nnyo omuli ulcers pressure n'ebirala bingi gw'onaamukubirako ku ssimu ajja kubanga mwattu akubuulira kiki kyakolako na kiki kyajjanjaba ye Dr. Aj Dumba osobola mufuna ku namba y'essimu 0 7 7 4 3 9 7 1 mu luzungu 0 7 7 4 34 29 71 ye namba ya Dr. Aj Dumba. Asangibwa awo ku Gayaza Road kasito okwate ekyo ekikubo oba oluguudo lwe Gayaza ojja kubanga omutuukirako ddala mukubire omugambe nti seeka oba Aj mutuufu nina amagini agannumba nekino nekino ajja kubanga akutereereza bulungi nnyo ddala kati nonno olw'okuba nti programu yaffe eno mujjukira bulungi nnyo nti essimu baajaasa ne kompyuta ne babeera nga bajoonoona tetwasobodde kubaleetera show mpya ku weekend eno oba kunaku olw'omukaaga naye atuwaliriziddwa okumalayo programu yaffe eya Byansi olw'ensonga nti waka asinga ne data asinga ali ku laptop ate laptop yali yayonooneka mwattu kati mwattu ne tubeeraawo nga tukyatetenkanya mpola tulabe engeri gye tusobola bifikisingamu tubaleetere ebipya oba ekipya so tugenda kubanga tubaleetera programu zaffe nyingi nnyo naye katusooke tumalayo eno eya Sam Adija kosa ne Namuli naye era sijja kwerabira bantu baffe mwenna mwenna ababeerako nga mulaba okusinziira mu mawanga yonayona gye mubeera Oman Abu Dhabi Dubai UAE yes Saudi Arabia Jordan Qatar USA, Bungereza, Canada, Italy, yonna ne wano mu ggwanga erya Uganda mukola ky'amaanyi nnyo. Era nsooka ne ntumirako omukyala amanyikiddwa nga Sherry Vicky Gombe, Katoko Scovia, Anancha Farida, Kosane Sise Good, Charisima Amina ne Mahaso, oba Mahaso Emmanuel ne Nancha Farida, Kosane Oradiran Agubarade wabali nyacheri wabanange a breast girl Kosane Anisha Polinix ne Nancha Farida komenti nzenyo editor Koyekoma Kosane Prinomu Juni Joseph mwebale kulaba Kosano kukubelida katolekere show yaffe eyolunaku olwaleero naye nga temwerabira aba Rose Constructions Uganda Limited ku 0 7 8 8 8 7 1 9 5. Kale.
Katika kati omuchalo ono wanokundaba yaddamu na abasanga kabalaza. Kabalaza mwali mukolaji. Akali tunyumya bunyumya mbozi. Bali banyumya kabalaza. Twali tunyumya. Bali banyumya mbozi nga ne muganda wange banange. Kuba na tutuga na kolati atutalo lwali ya uchokanga twali tunyumya bunyumya. I don't know what I'm talking about. Anti tukoze sa family. Muganda wale ku family. Munne be bamanya baba bibi. Tuli ku family. Kati oya ino kati oy kati yamanya kizi. Anti rada. Kizi mukati anti gabana no. Sala mu mulamu wange ngate ndi namuchala wange. Naye nalindiriranga muchala wange buliruna ku. Teri kavayo. Nga akasoka kavayo. Kavayo naye ankandaliriza nnyo ankandaliriza. Oli omwana ali myaka emeka? Ngo muwala ya seka ya mkuba koba nage. Katiche chaja wano nechukuruanya, wali uruani lachi? Echa nuanyi echo. Nga mazo kutege ilo muami uyu. Ayagala muganda wangi. Muganda ufu. Tanko. Asino nechukula. Samu mkube. Samu nukuba. Nukuba mungu. Nukuba mungu. Sam, mchulia, no ungeza kwa mega ilale megenda. Wachimanyo umagara, na hati we ugulaze. Na mwega ilale megenda, na yena agani ya. Katika akati, nagenda, wabana jawano, nensika na mchala. Wachimanyo umchala kuwafuna, tayina ambisa. Wajia woko. Bibi no, kankula genga msika na. Wajia woko onga siriwa. Yes. Omuchala wangenga wampisa nyo yali yadde aine pisa amuita na muchala aine pisa muchala kupepia ezimudusa aina pisa ya rwana nze muchala aina pisa ki pisa ki za aina omukazi te ayaniriza bulijjo wana abagenyi ayaniriza abagenyi wano bulijjo bulungi nina kenyendo kulaga akalala akatabu kuruno toyina ngirijogenda kwega namu ola bulungi nyo
Nkulaga, nkulage. Nagumye kati ndaga. Tugenda sinkana omwami Sam. Kubanga buli kimu kigenda maso tusobodde okubanga tukiraba. Kandabe ki kye nasangayo kubanga gigana amaka ag'omwami abeera. Ayinamu ku ssente ntonotono naye munnange ayagala kufuna manduso kwanasinziira okukyawa omukyala. Kale katuwerekere. Ekyo kyanaatugamba owange ekyamazima naye ali mu nsobi. Tubuuza ku mwami Sam. Wewanolowooza otuuze. Oba tusobola okuyingira mu wano musobola okwogererawo. Saagala kutetenkanya bufumbo, osobola okwogererawo wano. Kiki ekikuleese, nsonga ki? Ngera wekugambye. Nsonga ki? No, nimbata enjagala obeere. Yogera mangu, siina budde bwo. Kale nsonga emesse ya Sam. Omwagaza ki? Kye mwagaza kiri wakati. Waliwo obuzibu, waliwo ki? Yafunye buzibu. Tewali buzibu. Naye nina byenjagala okwogera mu kkono. Bwe kiba kisoboka osoma. Wengani? Wengani? Wakadde airtime? Segawa. Segawa. Obanze Segawa. Kanange omuntu alabye n'obusajja bwakuno. Bonna bajja bazunga. Njagala Sam. Sam, omwagaza ki? Oyagala kumutta? Maama. Eh? Kuba munda ikera ya. Nakowa, nakowa, nakowa mbwa zakuno. Nakowa mbwa zakuno. Ngoo msigalo wa mbwa. Ndaja nyinyi. Njagala saa. Samu watu. Wabado ingi lao la vyekeri nya saa. Niyo tenzi siku manyi. Kuba munu manyimu Adija ni saa. Tata, soku utangaze. Umanyimu ani? Manyimu Adija ni saa. Gwe wogenzo kutunula wangu. No tunula ne kugetu. Notunula kungeyo nga bw'ogiraba. Olabyeko erinnya Adija? Kati nsobola omulundirako wali eri. Nkubuuza, w'otunudde nnyo. Olabyeko erinnya Adija? Kye njagala oba ku geeti okwo. Kale, kati ndowooza katugendeko wali eri omulundirako. Ewa, ewa bw'ogenda okulaga. Ky'oba omanya taata, gana amaka gange. Ky'obadde oyagala, gana amaka gange. Nenda nini maka mbomanyi? Uobo mbomanyi? Sam. Soko... Sam. Katicho mbomanyi anzefuga Sam. Mchimanyi kwa mfuga? Sam. Mchimanyi kwa mfuga? Na ye nsonga zeta agisa. Nsonga chi. Nsonga chi. Nandi kati utani? Nsonga chi tata. Udobozi nita andikide waguru. Nse nino kuyomba obufumbo wena soka bwafa. Atena buno bwenfunye. Bufe mukaseera obuseera bwebu tibannange nakoowa. Nakoowa. Mwali nyambe ne mukyusa ne mugenda. Mulese ddogo! Adija yabatumye kiki? Kiki kye mwaga? Tata gwantunuulira oyagala kunkuba. Kuba. Kuba. Kati togenda twaniriza tugende. Saagala. Togenda twaniriza tugende. Towulira. Anti ogenda tuwaniriza tugende. Nkugambye. Mwali badde bangu geti ne mugiraba. Mbagulire. Anti kati olaba. Singa obadde n'empisa. Mbagulire. Funa solution. Bw'aba siina mpisa kye ekyago bya Adija. Nga talina mpisa. Saagala. Saagala kasasiro kawawa. Adija kiri mu ndowooza nti yagenda. Yalina authority kugana amaka. Basebo. Kubanga wano yazaalawo omwana. Basebo. Nawo omwana. Gw'ogenza okulaba siina kizaala. Ngenze okulaba siina kizaala gwe. Ate ky'oba omanya, oli Adija, muganda wange. Noono omusajja, aba tanzira, aba bba wange. Kati kye nkusaba taata. Olaba nga bwe wazze. Balabe bonna obugatto bwe bambadde, abanno bonna.
Nabobono. Nabobono. Ocha yambala nerugabire ngolo onugira. Eno gate. Mandi bato ina na nyumba. Mwagala kunziba. Tata. Sagala kambwala. Gate ojiraba. Kate minaga. Mangenda. Tata mukama wangu. Una gawo jawo buyinza. Olina buyinza obumala. Bobo we ulira. We owera. Owera. Muwera. Muwera. Haba nono gwembuza tanziramu. Anti kati tosobola kunkomya bwero nga nina kye njagala. Nkugambye togenda jingi. Togenda jingi. Nze ndi mukasamu. Nze sinagana ko nti toli mukasamu. Naye ishu yange eriyemu. Kiki kyoyagala? Njagala kwogera na sisi. Nkubuuza. Ulira kino. Oba olina ky'otidde. Nkugambye. Sagala kunyononera bufumbo. Ate sikyayagala sagala sagala sagala. Kuzi sigweno nobona obufumbo bwa muganda. Kiyogera. Yakusenza. Butabana. Ate pisa ziliwa. Singoloza yali aine pisa yandi mugobi. Kale bobanga go ine pisa lwaki wava mufumbo bwaso. Kiyali kuba mama te yamubuliriro oyo. Lwaki wava mufumbo bwaso. Na akasai kalondola. Oyogera mungere tatigirika. Nenga ato omuntu wabazze nga mugenyi tebamwaniriza weba. Nati nkubuuzizza ensonga. Ensonga endeese nkugambye nyakulaba saamu oyagala nkikimeka. Taliwo. Nze ndiwo. Saagala ogatte ebibi bingi. Taata. Owulira. Olwedde okubatankala nyamaka gaabano. Nkifuna bulungi. Ky'obadde oyagala. Kati kiki kyoteese. Nandiyagadde mputewokko. Nedda. Nkugambye. Munama agana amaka. Nze ne saamu fa abalina okubaamu. Kali kampito ku mudinde ku oyisiza awo mpaka si mpaka naye ate gwengo nkonirira mafuluma tata mufulume kandi kati wakaleka no kufuluma okufuluma mfuluma njagadde bwe masaga desiga we not today we not today osaka atide gwa basimulide wangulide ko mazika kawo ni fuluma fuluma bibi oko Uraba chongoze saati. Nkugambye fuluma terunnaba. Muno rutani kabutansi. Nyabo, jo soko mwe. Katika akati, ensongeri yenu. Oya bulungi nyo. Mpulira. Mpuliza ashi. Mbagani. Mkula nagana tichigenda kukumura. Emu biri nga mfurumi. Nta. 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 Kati. Okugenda katugende. Nema nyati esonga endese. Mwesha sinamu chikozenda. Esonga endese. Yegendo kumko miyao. Mwesha wabrundi. Mkudanga mkula. Kugambia yechari ntandika. Kati. Webanga ntandikwa. Kano katandika. Tandika kutani. Webanga ntandikwa. Kankweso nyo. Nema nyichindese. Chigenda kumko. Mbimulage? Mbimulage, bitulage. Kale, katulaba. Njaga lulaba mbogo. Katulaba bintu bivyo. Bivyo. Bintu bia mbogo. Wete gireze. Siyo onogwe. No mochara. Siye mwao. Sekao. Sekao. Tiyo. Bichivi ni konda. Ta. Tujimenya. Tujimenya. Ngenda sawa. Tujimenya. Sige. Tujimenya. Aja genda. Saga la kunsi ni kila kwa binyo. Kana chaka kama nyira. What? What?
Olwana, okolotya, otambula butambuzi.
Ono ye mchala. Kati yo ye mchala namba bili bulijo gwe nkugamba. Sagala kutawana nawe. Sagala gwaddalu. Nagamba to okuzala wagana kati yo yali lubuto lwange. Kwa mwana wange. Kwa chemwe byange. Eh nagamba to gambo mvili no gana. Kati kwa tugwebo nawo gende. Kaje sina buzivu. Nawe tabu no mvili. Sina buzivu. Mwana maza kulunga. Eh agende. Agende. Ene katika ngende. Agende. Osikaza yo mukazi wo. Eh. Ana ya kuzala eh. Uwozita bichi onaja 10 bizibu byange byonna. Haka ngende kanende. Nakugambo jaji. Neto jango nzungirako. Nakugamba nyumba. Tojango nzungirako. Kati ochirabye. Njagenda. Nisajja mu nyumba. Sina buzibu njagenda. Atoyo mto wange. Eh. Sija kusika mbana mto wange. Nakugamba nze musajja mu nyumba. Njagenda bavira ngende. Ngona olwalero kitege. Neto jango nzungirako. Atenga nonyachi. Ah. Wea sigala makago. Neda namenye. Neda ojimenye. Jake bintu. Enji bijeko. Jake bintu. Ato ya vudewa. Ha, computer yangu menye se. Computer yangu. Ha. Omenye computer yangu. Ola ba omenye computer yangu se. Ojira ba. Ola waji menye. Ola waji menye. Ola waji menye. Ola omenye computer yangu. Ola omenye nyumba yangu. Ola omenye computer yangu. Ola omenye nyumba yangu. Sio mwami nguze daba tebilimu. Wali batu. Haha. Saka na kukubele kuyomba. Seka. Kuchuli. Seka uza. Haka. Ata kukata mula. Uza uli dama. Kuchuli. Tambulo. Haka. Echiru uchini. Tambula. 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 Tambula mfurume mkese. Omuchara chamba. Uza uli dama. Omuchara chamba. Uza uli dama. Kata ambulo furume uwe. Omuchara chamba. Ya kule mare kambi kule. Haka na kule maa. Saja mkwata mluunji. Na yate soka sinu. Saja mkwata mluunji. Furuma. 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 Tambula. Tupa muchara. Kama mkazi. Ankole ya kule kule ya kule ya kule. Useka wota uli kama kaka. Ma. Ma. Mleka gende. Ukakale banangi. Eh? Laba yo. Uchuli na. Ida kalonda go mkaka. Ata mkaka. Ari yakala ba. Mkaka kungu. Yakala. Mbuyina. Yakala mbuyina ge. Mkaka kungu. Neka. Neka. Sasa ke. Mkaka kungu ina. Manika lo kabaya. Jankurage muji. Njagalonda ko. Ani jankurage muji. Njagalankurage. Tupo wa mucharo muleke. Obukaka fu. Njagalanda ko obukaka fu. Njagalaba. Jang. Njagalage. Njagalage. Nkuraba. Oraba. Ochuli. Taina bya kulaga muji. Taina bya kulaga. Taina. Taina. Taina bya kulaga muji. Basimuya. Taina. Basimuya. Taina bya kulaga muji. Taina. Basimuya. Taina bya kulaga. Basimuya. I'm not going to be able to do this. Oyo no yesimu ya. Kimo cha boni mungu. Ukende, seka wapawa to danga wa ne wange. Yesimu ya mungu menye yachi. Ka boni mungu sobi. To danga wa ne wange. Oyo no yesimu ya. Ndawuli da maka. Makati gata budde. Kwe simu ya mnongo jasiza. To dange wange. Ya woko ze simu ye. Ya woko ze simu ya mungu. To dange wange nyono ne debuli kamu. Chachino chonsa sude. Mbona mwanga bonno bonno nyi. Chachino chonsa sude na kumo kumkolera. Go muntu owange nali manyi kunyo muntu owange wo munyumba. Simu yango zonona. Kwezi we umucha wani. Mudanga wani. Sabaja ino kwa simu yo. Azibikirize bintu byakola. Uyo musajjo uyo. Teka wasidanga mukula wani to linyanga we chigeri wani. Kedi damo kula ba wani go musajjo. Natu weka ngabiriza. Weka angabiliza. Nalaka choko ze sichirungi. Choko se chiri yo. Gandhi ebichene vyo tulaga wani. Ebichi vya walaga. Ebichi. Tudanga wani. Kabise kwa nini kubwenzi. Kubwenzi wakata wani. Sanja kwa wanyi nejambia ya angiri wani. Watu jirese. Bate nja kute mamu bibiri. Jimujira yo. Watu jimujide. Uli msawapita mile. Uli msaidi ya chikachi kwa atakula makakani. Watu jimujide jambia. Watu jimujide. Tudanga wanemi. Kwa wenzi mkata wanya. Tudanga wanemi.
Omusajja mukao. Era kikomere ero. Tugende. Tugende. Todanga wano mulabe. Ajja azunga azunga azunga. Tolina ugwo makago. Tolina makago ugwo. Ojo zungira makaga bebe na kutuma. Abantu bana abalibe ngu balabe. Etubeera nabo mu bibantu ba. Todanga wano. Yakute mela temela olwo lubuto lojolega. Kasajja gwe. Obwenzigo. Obusiru siru bwo. Ero ebyo ino okuba ebyo ate mukira mukyabe mukyebe bekerezawo kanzije tukatwebe bekereze bemwe asize simu tukatwebe bekereze aberewe dakika 2 beyawo kanzije tujja kukuba tujja kukuba kale kati banna utarondoza mu lulabi so nkwatire ku wane utarondoza kiro amane simu ya ndatili kompyuta ya umusajja ajasiza uchibulina ate wenye mirundi mingi ajasiza e kompyuta ebadde ye guru obulungi nange ngulabye kisajja ekyo ana wenye wenye kati unayina yina yina etadde ngulabye umusajja yo yina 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 ojiraba itadde uchuli gawali wajigiride ajigize nemenyeka kade itadde tichali kulaini yimu ojiraba ojiraba itadde ha simanti kukangi badde nambo runji imunange mire muje tukola nange ngolabye bina bitu singo sanga tukayo naji nenyi Kasaye busabi screen eberenge ekyali namu. Eyo nonese. Esemu esemu yange. Nshino nje chembanyi laini zange zikyali. Kubanga chemba dance yengo focusinga ku. Eno screen yo ofu. E food. Esemu yona yona yono. Owa. Kati ogenda kola otya? Erabya kutetenkanya butetenkanya. Nabiri badde lyanda. Kachogena koze saache. Kachogira ini zange. Mwezire wachifuna. Zizi nokuba amenyedde wano bwati. Kitegeza line azire sim. Kina kubira wotya. Njata tinka nyikubanga. Waka gwemba de mulaga badde kano ka memory card. Wachibuli. Chemanya achaliko. Zini line zange naye chali. Kisinga obukulu byonna byonna bikyalimu oyo nono tubadde banywani naye kati babankuwe mweno yange gyobukozesa njafuna akasimu kenjira kenjagira nga nteeka mu gundi nokafuna ddi nokafuna ddi kanciwemu obudde kanciwemu obudde banange banange ngolabye bibi akulaba naye jo webale kulwana naye ng'omusajja nga omulabye mu butuufu Muganda we yasinze mu musiga mu mutima mumwe. Lwakuba ate mulabya dduko bakati wadusa lazeewa. Ntufa ye. Esimu ye egenze egenze. Tujja kunganya sente tufune ye ndala. Nakano kemba denku wadduka gani. Ate kati goteke muzi. Kwa inabeera wanti byonna bitambulira kunze. Ntufa ye. Katoka tugende wano bwetu. Nze Segawa Murishid 0 Musambu 0 M 9 Mukaga 9 8 5 2 Gujite ko obosi nike message ku WhatsApp otugambe nti mutufu nkoma olunaku weruti njagala kuntwala ku kyalo kyaffe oba njagala kuntusiza wa mwami wange tujja kubanga tukutusizayo ddala bulungi nnyo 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 ddala eyo offer kigambo offer ndoza manje kitegeeza guba mukisa nga gwe guteereddwawo kale ngeri gye guli omukisa mujanguire mu bookinge tusobole okubaweereza obungi nnyo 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 ddala kale ensonga muzirabye nsonga za Namuli Adija kosa ne Sam mutuufu shonga webadde tebadde nyangu naye kati naffe twebuuliza twesigaani kuba kati buli muntu afuuse muzibu
gw'omuntu n'onoba ewa bbaawo omwami n'asalawo n'agamba mwomanyi mulamu wange kajje abeereko wano ne muganda wo n'agamba muganda wange jangu tubeereko wano eno naye ate gwe n'omusasulamu bukyamu mutuufu n'omusasulamu bubi ekintu ekyo kitemaatemamu mu bantu kati walaba ab'oluganda ng'abo sikiwanti basobola okuddamu okukwatagana n'ekirala waliwo n'ebintu bye njagala mu butuufu tukomye n'okwogera omanyi buli w'obeerawo nga olina omwami wo naye nga baganda bonabona bamuyita mwami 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 n'omusajja nga olina mukyala wo naye nga baganda be obayita mukyala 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 so embeera kati bwe yatuuka yabunkenke n'obujja bungi olayinza okugamba mukyala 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 n'afuukira ddala omukyala mwami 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 n'afuukira ddala omwami era nze wemba n'omukyala nga mu butuufu nina baganda bange ne bajja ne bagamba oyo mukyala waffe kugamba nedda oyo mukyala wange si wammwe tabangako wammwe wange nga nze gw'abeera mulamu wo kifuna bulungi nnyo n'okimanya from day one n'emboozi gye boogera mwattu eba erina okubaako weekola ki kuba ebiseera ebisinga abaagalana we mwawukana oba we mukyankalana bano bamulamu bakola ekintu kinene nnyo okuddamu obbagattaganya oba batabaganya ti buli omu abeerayo ne mulamu we n'agamba mutuufu mulamu we mukubira akasimu agisobola okuntereeza era n'okunkwataganya n'omwami wange mwattu sometimes muyinza okuba n'ensonga ebaawudde ngaoli tasobola kukusonyiwa n'agamba ndeka kwatagago nange nkwate gange naye ekibuuzo kiri kimu oyo gw'olese agende n'asigala nga communicatinga ne muganda wo kituufu banaakoma communicatinga tewali kijja kugenda mu maaso kubanga bino ebintu kye mulina omumanya tubeera n'emikwano tuba n'abantu n'obeera naye n'omunyumiza ku mukyala wo n'ogamba mukyala wange mwattu alina empisa mukyala wange muwulize mukyala wange mwetowaze ate mukyala wange mu butuufu afaanana bulungi abamu abasajja n'abakazi muyitawo n'otuuka n'okunyumya eby'omu kisenge n'ogamba nti mukyala wange ali bwati ne bwati ne bwati omwami wange ali bwati ne bwati ne bwati kati gw'ogenda kugamba omukazi oba mukwano gwo oba muganda wo omugambe nti nze bba wange kalasu nga mu butuufu ye gy'ali owuwe afumbeera naawe obeereyo oyo omusajja onyumizeeko muganda wo nti munnange mukyala wange kalasu kati mayabe basigala ku mitwe oli n'agamba mu butuufu kati nkoze ntya n'abantu okukyalakyala mwattu nakyo kirina okuba nga tukyegendereza omuntu ajje agambe nti nze nzize kubeerawo nnaku 2-3-4 ndyoke ngenda okuleka nga ze kujjanjabibwa oba nga ayina obulwadde obutegeerekeka mutuufu naye bosobola olaba n'ogamba kamumusonyiwe kamumusaasire kale bwe batyo nze ebyange byagenderaawo kompyuta yange kossa n'essimu ne bisobola okuba nga birugenda ne ŋŋamba kati nkoze ntya kubanga omuntu w'atuukira okwagala okwasa kompyuta anyway tekubeera kwefuulira muntu naye kinyiiza nnyo okubeera n'omuntu nga gw'omanyi nti olina omuntu omutuufu ayagala kumanya mukyala we by'akola naye ate kikuggwako okulaba nti ye mukyama kitegeeza nti ali mu kwekaliza mu nsobi ye wano tetukola ekyo ky'oyagala no tukola ekyo ekituufu bw'oba okimanyi nti oyagala mukyala walekerawo obwenzi sooka make sure nti steps zo zesooka okubeera entuufu kubanga obwenzi buno eno ekyamazima butandikira waka oyinza okwebuuza lwaki eva tugira waka waki biki naye obwenzi ebiseera ebisinga butandikira waka omuntu akukuta atandika okukuta ng'ali waka nga n'oba oli naye mu kisenge afulumamu n'akuba essimu nga n'oba okolaki abeerawo bw'atyo n'akuba essimu so kati kyova olaba nti ewaka awo wabeera wakulu nnyo okumanya ki ekigenda mu maaso na butya bwe bitambula then n'omuntu n'oba wamutambulirako osooka kusinziira waka n'omanya nti kati wava wano eno addawa so bwe bityo ebintu bwe bigenda mu maaso neba nga bitambula naye mukola ky'amaanyi mwenna mwenna ababeerako ne mulaba ne munyumirwa mwajjumbidde nnyo ofa yaffe eyabankuba kyeyo ekyo kisanyusa nnyo twabaleetera asifa ne mumulaba sikovia ne tutwala ebintu bye ewaka ne tubaleetera justin naye n'abalala tukyababaleetera kuba bangi nnyo be tukozeeko so mubeereeko ku lifestyle ebirungi bikyajja mwebale kuwagira segawa mu rushidi mwebale kulaba videos ze
mwebale sharinga, mwebale commentinga. Wabula, chenyo basabira, chili chimu. Allah, mbuli chimu chemukola, abateremu baraka. Biite mbulunji nyo, wabango liku cheyo, wachimareko bulunji nyo, ngomwarabu takusumbuye. Wabango limu Amerika, umareko bulunji nyo, ngomwarabu takusumbuye, umanyo mwamerika takusumbuye. Na wane Uganda, embere liwo COVID nobwavu osoro buvunuka. Kale, binobe nawe nebirungi obisanga ku Ugandan lifestyle. Chano ekyasinze okuyigiriza, chano ekyasinze okusanyusa n'okuwa amawulire ago gonna ge weetaaga okumanya. Nze Segawa Morishi, tukwatagane mu show yaffe eddako.